Tubeera n'entuula n'ez'abakulembera poliisi ebiseera ebisinga nga kye batunenya nti ok, ne bwe mutuwandiikira, kuba tubawandiikira, ekyo tebayinza kukyewakana, tuwandiika amabaluwa. Infact mu ntandikwa baali tebaga receiving, tubagamba muga receiving, lwaki mwagala ga receivinga? Kati ne batandika otuteekako stamp, naye okumala oga receivinga, eventually tugenda okukuba olukuŋŋaana ne bagaa nti ate kaakati okuviira awali venue watandisi wali mu luguudo ne muyisa ekivvulu okutuuka ku venue olina okubeera. Tugamba ekyo tekyewalika, tusobola kukyewala ekyo kubanga kumpi ne venue abantu, after all tuli mu kujja, si nti tutudde mu kkubo ne tuwagama olukuŋŋaana ne tulukubaawo, nedda, tuba tuyitamu buyisi. Obuzibu bwe buli nti ffe bakitunenyeza ekyo, naye ate bannaffe aba NRM bakikola kuba ebiseera bya bufuzi. Aba NRM balaba nga bayisa ebivvulu, enguudo ne baziggala ne bayisaamu aba bodaboda be bawadde T-shirt n'omutwalo omutwalo naki, enguudo nga nzigale, bazigadde, abantu basobola tambula, ne bagamba nti aa, kino tukikola kubanga akaseera ka byabufuzi. Kati ffe muba mutulanga ki? Ffe mutulanga kuba nti ffe tulina abantu bangi abatuwagira, bangi nnyo, nti gwa NRM ogadde enguudo naye abalimu batonotono. Kakati ffe wetunajja ng'abantu bayitirivu, ekyo nakyo ne kibanyiiza. Ndowooza we wali obuzibu. Tujja sigala nga tukola ekyo kye tulina okukola era nga bwe twakola nga tutambulira ku mateeka, kubanga n'abantu be bakwata mu biseera ebyo tebali be bayinza kulanga. Kati banubyani bye baba bakwata, musango ki gwe bazza? Ne kaakati baaswala ne kuba bano baaga nti kati mututadde kakalu ka kooti, ffe weetuli tulina we tugenda kudduka, mutulanga ki? Nti simanya mwali muyina essasi limu, mwina abantu simanya amakumi ameka naki, kugamba nga bajweteka jwetekawo ebintu. Gavumenti bino ebikola ogezaako okutunafuya. Bakwata pulezidenti waffe Honorable Kyagulanyi mu Arua ne bagaa nti mu woteeri ye abaddemu n'emizinga n'amasasi, amamundu naki. Olwamala ne baswala, tetumanyi nawa emundu zino gye baaziteeka. So bano bo basigala bakola effujjo, ffe tujja sigala nga tutambulira ku mateeka nga bwe tuzze tukola, kubanga n'abantu bonna abaasibibwa, singa waliwo obujulizi obubaluma, singa emisango gyabakka mu vi teeka. Tujja kukola campaign schedule bulungi, tugiconfirminge buli wamu, tujja kutuukayo. Katusuubire tubabe bakola fujjo. Waliwo ba RDC abamu, waliwo RDC omu mu kitundu eyo yali apaakirira somewhere mu Northern Uganda, yagamba nti nze Kyagulanyi tagenda kuyingira mu disitulikiti yange. Oyo RDC, Electoral Commission econfirmize program nti kola olunaku alina kubeera mu disitulikiti eno, naye RDC wa disitulikiti eyo n'agamba nze Kyagulanyi tajja kuyingira wano. Aba atambulira ku tteeka ki? Kati ekikulaga nti abamenya amateeka be bali gamba nti tulitereezeemuko, ne bw'otalitereeza, etteeka likugira bannamagye okwetaba mu byobufuzi. Kati kyekiriwo, bannamagye bayingira mu byobululu ne bakuba bakandidati ne babawamba. Mwalaba bajaati mu kalulu ka Nalukoola ne bakuba ne bannamawulire. Kati abakola effujjo bamanyikiddwa. Batera okugamba nti fe aba NUP tukola effujjo, okujja ku kifo Electoral Commission kyetwakkanyizaako nakyo nti lunaku luno tugenda kubeera wano ku kifo kino kuba rally yaffe, okwo kuba kukola ffujjo? Kubanga tuba twakikkanyizaako, naye ne tujja ne mutukolako effujjo. Abakola effujjo bamanyikiddwa, ne tunalaba nga bakwatibwa n'abakuba bannamawulire, ne kaakano tebajja bakolako nga bwe kyetaagisa ng'amateeka bwe gagamba, kubanga bo bakozi ba ffujjo. Kati okutereeza embeera eno, bino bye bagamba nti kakati ma opposition, nti bambi abantu abamu mu gavumenti bagenda ne baswala ng'alaba nti kye baali badde bakola tebakikoze. Kati ffe bwe tujja okukikola ne bawulira nga baswadde nnyo. Ssenyonyi ategese medical camp, ate zina zaategesa mpitirivu, tuba tufaanana bubi. Kyovudde olaba bateekawo nnyo embeera. Kati ttiimu zaffe zakedde wano, tusanga nga poliisi n'amagye bayiye wano, temujja teekawo medical camp. Neŋŋamba kiki kino? Kubanga bulijjo tukwatagana ne n'abatwala ebyobulamu ku KCCA era ne batuclearinga obulungi, kubanga n'abasawo betukozesa baba bamanyi, bali accredited bulungi malwaliro ag'enjawulo nga muli n'aga gavumenti. Bwe bityo poliisi tutera otegeera za eya local wano, kuba kati bino si nti kino kya lukuŋŋaana lwa byabufuzi olina owandikira simanya IGP naki. Bino bya bulamu, sinza agenda n'okujjanjaba abantu, abasawo weebali bakugu, ekyokukola bakimanyi. Nkolera mulimira ebyobulamu byotugenda mu malwaliro, eddagala temuli, newogenda ne bakuwa Panado ne bagamba genda eddagala eddala okole ki, oligule. Oluusi ng'ogenze nga n'akasente tokola ki, tokayina. Naye tetwagala kututeera ddagala mu ddwaliro, bateera eddagala mu ddwaliro, obujjanjabi bubeemu, n'abasawo nabo basobole obbasasula, kubanga ogenda n'omugamba nti njagala ddagala, nagamba sooka okwate mu nsawo, ate nga wagenze toyina, wagenze mu gavumenti kuyamba. Twagala batuyambe, tusasulire ku basawo. Ekyomubaka okugamba nti bavuddeyo ne babateerawo medical camp kino mukyagazeyo mbera oba just Tukyagalira ddala, kubanga kituyamba ffe abamu abatalina ssente. Batuwa eddagala ne batujjanjaba, era omubaka waffe tumwebaza nnyo, agendere ddala mu maaso. Kale.